obutale bwaffe abukwase bali abawambi tulabye nnyo bannange oba tetulaba bintu bino omulamwa gwaffe gwa leero abalungi abatuwuliriza twogera ku biki ebiri mu nsi yattu kaakano omuteesa waffe omu yawulugumiza olukomo nga yennyamira olw'okuba abantu baffe abali mu bibuga bafumbisa amanda ng'olwaleero ensawo y'amanda egula $8,000 naye ng'ate n'abasobola ogigula batono abalala basobola kugula bwendo obulobo obukalaayi bw'amakala obwo asobola okugula agulayo gafumba kijanjaalo agulayo amanda ge twandiyise pe azi kufumba kwegamba azigo tasobola kugula nsawo nnamba nga tuliba nga mutuufu okwennyamira naye nga nze alaba Katemba nagambye nti abasajja abo bayinza n'okulaba nga lowooleza amanda ne bateekawo paatulo ne zizikwata ne baga nti amanda gonna mugateeke ku poliisi posita ebujuuko oba ennateete oyo ne zipaakinga awo abantu ne babonaabona naye nga baagala abantu baga nti bannange musajja muweeyo amabira bannange tetulina amanda tuli bubi tulabe nnyo bannange ebigenda mu ggwanga lyattu Buganda olwaleero gwe obiraba otya gwe mulamwa gwaffe ogwaleero tusaba omuntu yenna alina obusobozi obuteesa ku mulamwa gwaffe ogwaleero abenga ateesaako otubuulire oba gwe Ssekanyolya omuwanvu otubuulire ebyekibuga kubanga ffe tuyinza okuba nga amawulire agamu tetugafunye oba ng'ebintu biraba bulala ebigenda mu nsi yattu Buganda olwaleero Katemba abeereko nno Katemba nga wanseko Katemba ow'obutemu tuli mu kulaba omuzannyo oba firimu ey'amasasi nga Saabalaalo yeefudde John Rembo oba yeefudde Swaziniga ng'amalawo Obuganda ffe tuli mu kulaba firimu tuli mu kulaba Katemba tukowoola abantu tibannange eno eraadiyo yattu gye tukyayinawo eraadiyo y'Abaganda eyiwaddeyo okutaasa obwakabaka bwa Buganda abantu abawaddeyo okutaasa empeka eŋŋanda gye baagala okumalawo atukubidde essimu halo halo tujja kugenda mu maaso essimu yaffe eriko obuzibu katukwate munaffe ono atukubidde akasimu halo halo munaffe atukubidde halo sebo otuulya bulungi halo yes sebo oyinza okuteesa tubulire amannya go n'owaji osinzidde okutukubira
tujja kugenda mu maaso n'omulamwa gwaffe amasimu tegayitamu bulungi naye nga omulamwa gwaffe ogwaleero okugamba nti ebigenda mu nsi yaffe Buganda olwaleero jakuzayo akazindaalo wa muganda wange omutabaazi twongere mu maaso okutambuza omulamwa guno nga batukubaganya ebirowoozo nga batukubirwa omulanga abo bonna abatuwuliriza oli newaba tatuwuliriza naye nga mwana wa kkojjaawo nga wa luganda lwo mukoowo oba wa mukwano omutegeeze nti waliyo Abaganda abeesowoddeyo. Atukubidde tusanso okuwuliza nnyabo oba ssebo tubulira amannya go nawe osinzidde otukubire. Bassebo mumpulira bulungi? Tukuwulira bulungi ssebo. Nze Engineer Kaggwa kubye nga nsinzira wano Germany. Engineer Kaggwa nsanyuse nnyo okuwuliza. Naye Engineer Kaggwa nkulaba wano wagguddewo nkulaba ku Skype yange ate nga tusaba nnyo okubeera nti twagala kati tuteeseze ku Skype kubanga essimu ekyalimu obulwadde Skype mwanyingiza nga nti sibalaba ewange. Nze nkulaba ate we nkugambidde nti nkulaba era nkulina. Temunnayingira wange. Kale tuteeseze wano ndowooza tunayongera. Kati nakigirako nakikolako bwe tuva tuvudde kuno ate nzireko nekweri tuteesezeeyo nayo. Kale ssebo. Bassebo mwebale kuweereza naye nze ekintu kyengenda okwogerako njagala okusooka okwebaza omumbejja n'omulongo. Eggulo be bateesezza nnyo era be bampaliriza olwaleero okukuba essimu eno. Ebigambo bye baayogeddeko jjo nazzeeyo ekiro ne ntandika okubirowoozaako n'olunaku lwaleero lwonna ne mbirowoozaako. Nze nendowooza bwe nti kirowoozo kyange kiyinza okuba nga kisobu naye nendowooza nti tuyinza okuba nga tugamba nti omulabe waffe Museveni naye omulabe waffe ayinza okubeera Mengo. Okusinziira ebintu byonna ebiva Mengo kirabika Mengo yatulemeseza ebintu byaffe byonna. Kubanga omuntu akulira Mengo ye Katikkiro. Katikkiro buli kigambo kyonna ekiva mu kamwa kewe kya bulimba. Tabuulira Buganda kituufu. Atulimba bulimbi buli kaseera. Omusajja oyo njagala kumuyita musajja bwe baali bamukwasa Ddamula yagamba nti ye azze okuteesa ebintu byaffe byonna abizze. Naye kasooka nga bamuwa Ddamula omusajja oyo kiki kye yali akomezzaawo? Kibuuzo ky'amaanyi nnyo ssebo. Kibuuzo kikulu. Nze wano ngenda ku mulimu bampa omulimu baŋŋamba nti bino by'olina okukola na bino. Weyita bw'ekiseera babitunuulira. Ebintu bino omusajja ono abituukiriza. Abisobola. Katikkiro tosobola. Tasobolerako ddala. Kabaka yamuwa tasiki. Tigendo zze ebintu byaffe. Talina kyazizza. Atuwoleza mbu Buganda buli mwaka ogutuuka Buganda tulirwedde okuteesa. Tuli beetegefu okuteesa. Tuteesa biki okuzza ebintu byaffe? Ekyo kiriko okuteesa. Yewe kuba kuteesa. Kumala myaka 25-26 bannaffe twebuuze. Lwaki abantu Buganda bagiyita oba nti tuli basibu tetutegeera.
lwaki abantu b'Emmengo mutuliddemu olukwe kubanga nga bwe nawulidde oba yabadde Mumbejja naye lowooza yabadde Mulongo yagambye tinno baabuuza omusajja oyo naye nange nakisomako Museveni kyobba te okugyawo Bwakabaka yakola kibi nti n'agamba nti teyakola kibi naye wabula ekkubo lyeyakwata eryali ebbi okugyawo Obwakabaka olina kukozesa Baganda bo bennyini Museveni akozesezza abantu b'Emmengo b'amakubuya zirikamba bodi okumanya ebisajja bimakubuya bisajja birimbi byagenda wano nga bagenda okuyisa etteeka ly'ettaka